evidence. Baretaka evidence. Na ye omuntu ona abelenga jali. Baba inzo kuwe songa nate tumuteka chamugenda kujja. Etekali mukirizo okufuna bond. Dimukirizo okufuna bond na dai. Sokera mukwati. Eh dimukirizo okwe bond ku police. Na yenze ndowoza. Ndimukirizo maze okujana te munaje. Ogumu ku minimu ya police. Kwekuzi hizo bumenyi bwa mateka. Yes. Sakuliza. Sakuliza. Ngate munnabawo. Sangu wa police akwekengera unachijoba. Nagamba wali olago hizo kuogenda kuza musango. Aso aine dembo kutereka wano. Oleme kuza bulimuti. Neyeba na abasanya. Neyeba na abasanya. Kizi bakuba. Bakutereka wali ne bakusibira ko munda awo. Nobera waka. Ati mutanganda. Mwebule TV. Ensonga azin seka ensonga yange eri bwete. Nti tuyina obuzibu abazadde babera n'obuzibu n'abaana baabwe oba n'omuntu ku kitundu nga mumumanyi n'olwokuba mutabani wa gundi mugenda gamba ati mutabani wa gundi tunamuwaayo omwana wa gundi bagamba batya munza asibiriza omwana wa gundi mutabani wa Nalongo kakole byayagala ate munnange ne mumyana mwana wa gundi musibe abantu bano kubanga bagenda kutuuka batemegwe anti bamala ne bakwefuulira nagaate gooli mu nsonga abaana bafuusa abaana walabye bana abawalaba atadde ekitabu naye mu mbuga abawalaba abawala basatu bamutute mu mbuga ne bamugamba taata oyinza otya okuwagoba mama waffe netusigala wa naye kati neyekibanja lwaki okituuze n'okyemalako oyo ne bamuvunaana kutunda bibye Sadi atunze ekibanja kye ndowooza bw'atunda bweyonyola mu kawo. Naate erudde omwana ayinza okulaba nga tolina ky'obalekedde. Abakole ebya. Ekika kiba kisasise. Kati bwe obalekedde kinga ekika. Abaana obalekedde. Tekinoka takukulekera. Nalongo. Nze ngambe, abazadde tebandituwaddenga. Ebyo bye tuyita mu sheyansi zaffe. Tulinako ensibuko. Buli muntu alina gy'ava bannaabwe. Kabwagu obeera kuno ngo ensibuko y'omanyi wa jjajja mukuumandiga. N'osanga nga jjajja mukuumandiga atunze agenze ku mawanga. Gw'oddawa. Gamba n'ensonga endala enkulu yiino. Tujja okuleteenkanya. Kimenti n'otuuka esera ng'oyagala kuddako wakawummulemuko. Kubantu kinaana lwaki oyoza abantu baddeyo kula ennaku enkulu mu byalo. Lwaki ennaku enkulu bwe zituuka tugaaga tugendeko mu byalo tusibye. Lwaki? Kubanga oba oyagala oddeko awantu ngo ekibuga nga kikubye kubye abasajja bakwabudde kwabudde abawala bakumenyemenya emitima embeera n'ekunyiza kunyiza n'ogamba. Ky'abakola kye kituufu. Bamenyanya emitima gy'abantu. N'abasajja abo ne mumakwabula. Bangamba guno okukoga bamenya mutima. Katolinamu. Naye n'ogamba koddeko eno owummule. Tetubagamba nti n'ebintu bino byaffe. Nakwa abaana abamu babitwala bwe batyo. Si byaffe byabeba byammwe. N'ebituyambako tutya nti ogamba taata wange akayumba ke kakatangeneko mulemuko nfune ati maanyi nzireyo mpambane nage nkole ewange. N'ate taata naawe okuza okaddiye. Kyo kikutunze okyayagala kimu nsi. Kola bukozi ebintu bikuwa ssanyu. Kola bukozi beera waka abaana bakuleetera ekyokulya. Lumumba ndi mu kibuga. Ekyawa. Mu tawuni mu Kampala. Nga lwaki ngenda kusuubula bintu. Sanga abakyala batudde omu annyonnyola munne. Amugamba nti munnange abaana batadde ku pressure. Abaana ne bw'okola otya ne bwe bakolera nkozeeko okolerera abaana naye abaana bagaanye kooli. Abaana bw'obavaako balikola ebyabwe. N'amugamba olina obulamu butono nnyo bw'otagenda kuzza. Va ku baana beesonyiwe balikola ebyabwe. Ante Nalongo. Bali kolebya bya sente zo zituya ni dekasiba waweredde chiwe. Tetuganye kale biba bya bazadde. Bitu eba bya mumba mu mikolele. Ne Nalongo mumbera kweti oyinzo kula muri mu abana abajja kujja. Nava wakana nava wakana ga nakole ibi nabikola. Ne baye abana kale nge mbere ganye ganye muko. Nge bisebe singale na atandika ku capital wa tata we. Na gama nti yeyo kujja mu Kampala kaina tata wange egundi awe nasula nakwe bbiri nengezwa nange n'enzimba ni tata wange yambe mitwala atano akasetinza akadala kane kati ndi mu kapite wa Bukedde otegera ne bayembeera bwe otegera nzo kulanda kwange okulundi nalandira ku business ka tata na simbuka kuva waka omusajja yamba mulimu yasanga waka maka gaba zadde afa mbyalo bango katale kama moyo yali atundira ndizole ensonga iyo amakaga mwete mugatunda lwaki gatuyamba ko kutandikira wo kubuka chiringa nnyonyo
no kubukira watu negenda. Otegera, nebe muna atuna ne mumalawo tubukidde wa. Olinzo kwesanga tata yatuna ne atuna muna ne muziki. Naba wo buzibu afudde te mmanyi wawo. Nalo kala muziki mu poloti yanga tenga yasina yakula. Kati mugu muziki. Olo tata yalamira omwana embo nzika nga mu poloti yo. Omwana tata agenda kufanga mata na jikula. Nabira mulimo. Yeye atunde ile yabimalawo. Tata atunda yamalawo awoza mu nzika nga mu poloti ya mtabani wange. Choka mtani wetani nakula. Kati muziki okusomoze okwabade mu mboze. Kwe kubambu no musajja. Yasikira wo busikizi. I'm going to go to the house. Bagenda kutwala mpozi yo kufunda bawulawo naye echo kibine koti ekuvunana toki gwengo musika tokirizibwa kutunda bintu byabana ebintu omuntu byabale se biba byabana abateka babingide weye kayunga namu abagula muinzo okubanga magula mulunguba awonno kabwako izo kola akasente ko bubanga tunaba kugula poloti obati banji soko maro kukola search I'm going to go to the house. Nti sente bobi tunda sente zoje mutoba akocho zikola era sitene bokola business etera okukwa yonayo na kiramu ebikoli mu binji tabo weli endala yino omuntu ona asigaze ebintu natwesanga taina bantu banyumya nabo kiryawo obo omuntu ono gwe mwasikanga amuli bubi amujira omuntu kwabazika taba na busobozi kuogera na bantu kojawe wakasera akomawo ngakugamba akoma wumba yafa yafani ba muzika lolo yade na gamba obutulume bundia obutulume ne bakaba kabwa mulika atyo kutisa bana omukuta yugira ne tugenda ne tugwa twala buloka tukatuzibe ekijachi tono kizibe tukisiri zina gamba zimbye siri mbaje ne sema eche tuli ngane ngenze awu kati muzimbulule nyingire muzimbulule nyingire ne tuzimu ne tukanga waguli ne tumukubiro yingide Kawangu kwa wana hawa. Vile keto inacho tugamba. Na yeze mbuya katika mboze yo. Habana wade watu ufunyo okuwa bila chitawe omuto. Zawada manyiti ya omusika. Chitawe ya mazala. Na yeye ene marriage ya sikira. Ya jaja we. Omu ya sikira chitawe. Habana mbira vya jaja wa. Habana mbira vya jaja. Wakoba nyafe na omu goba. Na hape kakati watu wadise wa nunga tunobye. Naye uwo naye subiryo kunoba ekambuze waliwo bwobanga ofumbiddwa omukazi notuka nolemererwa ochicha cha gudi cha vunanzibwa kunoba nodaye wabwo ati nolemererwa na wakudda tetenga nyogenda walala nenda nyabo lachi mbona bila dikoyiwa hey abasajja bana onowe wanode wali ngenda mfune kuona azibanye neiba wange wensula yenobye nafa wanona akambu yegombanze era ali lubuto Wali, yase na ruo. Inarongo. I'm going to go to the house. Ne bana abasajja bakwana obuwala
Okwana agono tango kalimba limba namu kubulire engeri enkwagala mukati. Emoto kayo. Naka enyumba twali. Otegera. Omuntu wechinyuma. Wechinyuma omuzadde no gamba omwana wonti nkuwadde wano. Lwaki omugamba? No notafa abana nebekuba. Aje abana alongo. Na nashijoba. Lwaki omugamba nga tonafa. Ngamba ngo food. Ate abana akugamba chi. Omuja konga kwenda. Omuja konga chinganya bwana maulidi. Echinganya chiri bwechi. Nti abana bano begumudwe muzoko okutema bazadde bawo. Begumudwe muzoko okutema bibanja. Begumudwe muzoko okutema mmere yabantu. Ajitemaga mama yampawo nga mulamu kazi watu achari. Orusi nga omuzadde achari. Omuzadde achari wewe mwana akutegambia atuse. Mbonzi najirabye wano. Najirabye awo mukono. Omuvubuka. Yageze nadda ku mmere yomu bwaita no kitawe. Nenga ato omusajja gamba simutabaniwe ne yasaye ebitoke yasaye mwanyi nagenda ne police ne biyingira ku mbuya mubonya bonyo okufira ningamba kino chafati abantu bakaba tebali nabe ye yitata mwana omwana yaga mbona balangira mbona balangira omwana ye kimera ndozo omusajja ye kaye kalema mbona balangira mbuya fulanga awo amugamba tata kati yatuse na mwefulira emmere yagisanyizaawo Atiwe ndabeera wano. Nengamba nti ono muganda wange tweddira omuziro gumu, tweddira omuziro gumu. Nenkula ngamba nti muganda wange. Neweyitanga wa luganda wa luganda wa kika. Kati omwana n'abanja tata bulijjo kuyita tata. Bako chompa. Bako chompa. Sijja kukuwa toli mwana wange n'oli bulijjo kuyita tata. Ate oli mwana bulijjo kuyita tata. Kati omuzadde yagenda okwejjuukiriza. Ngebintu bye babisanyisa. Omwana omuto gwali mulaita kaddeko muganda we. Ate no weewuunya. Polisi tena mukwate yiga muyige. Eyiga muyige. Na ye mbeera y'okutema emmere y'abantu ng'eyitiridde nnyo. Kye yakoze ekibi eky'okutema emmere. Kye yakoze ekyo kibi. Bagamba mbu emmere bw'ogyonoona esera. Emmere ekaaba. Emmere ekaaba. Kiringa n'embisolo pusi kasita ogikoona ekolima emirundi ensanvu. Ogikoonye mu butanwa ogikoonye. Naye kati taata wabagambye bakirudde ebbanga ng'omwana oyo ajja mwewerera ng'oyo ayagala kutwala bintu bye. Taata yakolawo ki? Yeekubira enduulu. Aba bannamateeka we mukono emboozi bajudde mu lwakuba oluusi amateeka ku bintu by'ettaka. Nze amateeka engeri gye gakwatamu eby'ettaka. Ensomooza omusango gusobola otwala emyaka esatu mu kooti. Baana bakyanoonyereza. Kama omuntu ayagala kukola ku kikolwa ky'ettaka lye. Ate challenge oluusi ebeerawo. Bwe gubeera mu kooti tokkirizibwa kukolera waawo. Kubanga tebannakola ki. Bonebone. Naye amateeka gakwata ensonga z'ettaka mu busoobo. Wanzi baabwe. Baba munnamawulire. Ensonga zino ez'ettaka oziraba. Lwaki zirwawo n'ogamba eruddewo. Polisi ebeerina okusooka okutwala obuvunaanyizibwa okugenda ku lokeso. Etuule yeerabe. Bwetuuka yeerabe. N'enoonya abantu. Waliwo okutaka ne wajjawo bbanga ki. Biri bitya. Bw'evaawo erina okugenda mu mbonzi obulandi. Lindako. Oyagala nkubulire ensonga entuufu lwaki emisango. Lwaki girwayo. Oyagala nkikubulire. Mpagimpe. Kakati ebyo nga tubibuddeko. Kunoonyereza kuba kungi. Ensonga z'ettaka kunoonyereza kuba kungi. Tosobola kuvaayo n'otomera mutomezi musango n'ogamba nkuwadde wono. Naye. Jjukira ettaka eryo libako bajjajja ne bajjajja ne bajjajja. Balina bajja bana mutaka. Wewe omulamuzi n'ojja n'ogamba ettaka eryo ndiwadde ono. Sekago. Ate olina jjana ekyapa. Olina jjana ekyapa. I'm going to go to the house. Oyende kuna njaga bajja jinyo yake bateme bibyo nawe bajja kujukunyo buriono bela wowe ensonga zimno zitwalo ototo ngagowosa chibinja cha kichijawo tuna bakabaya bafe bali yao tuna bana bafe bali yao bebana achukanga abana bachukinde gwe ogera gamina sino ogera kuja mukoto mukoto hey tuveyo nyabo labo busiwe misango bana kushutulu kwataka ne police
Nga mawo obunafu. Bali obunafu nawe bakoze mu mirimu.